Kale, onakulo gulo mwategedde ebyabadde ku ofisi za NUP awe kamocha. Omusajja Sipapa. Obaba NUP abagaza akinze nawe. People pass manchi ajihagaza. Na ye chano na yachukuru ajja kukifuna ndowooza. Nje tugenda awo. Ajja kukifuna nga kichocha. Abasajja bano omukulu no Sipapa asituka akwata timu ye. Aina ne muntu ne migemero ala jatabula jo nebirala. Mbu agenze kugabira bavuka bamu washing bay. Avuka bamu washing bay eyawe kamocha ndi yabada agenze bagabira pump ezoze moto kanebirala. Bu atuka o ageza kubanga parking moto kamaso ge moto ya noob maso ga office za noob. Bamu takira mugamba toji parking awo na dalabu agezi ba power. Awo otalo erwa baluse ogenda okumaliriza nga balwana ganye bavuka ba Sipapa baje mundu bakubye mbandu watu mu bantu amasasi ogenda okumaliriza ngone gateman akola ku office za noob manyikidwa nga Roni nga akoseddwa mu kavuvu nganako kino kyawaliza police okufubutuka gye yafubutuse emisinde nejja erabika nti egumbulula olutalo oba etawuluza ekyabadde kigenda maaso wakati awo okukitegeera. So kino kyabadde too terrible, kyabadde very bad nnyo nga bw'okiwulira obutakkaanya buno obugenda maaso. Omukulu ono aba atambula mu konvoyiza abaawona abasajja balina embwasi ade ebiseera ebisinga okukuwa enkebete eyo olina okuba nga oli wero connected mu gavumenti ekimala. Si kumera gakuwa mbwasi gy'ovudde yonna gy'osinzira omuntu akuwa embwasi olaba ekikola ki ekiddako. So omukulu ono bw'atyo bweyamaliriza ng'akoze otalo mu ba people power awo abantu beebuuza ekibuuzo kino ennyo ku Facebook, who is Sipapa and why is Sipapa reacting like that? Ani awa Sipapa amaanyi? Ani awaga Sipapa? Sipapa wankambya NRM naye ekibuuzo kiri nti musajja yeevira eri mutungo, lwaki aleka bavubuka bonna abali emutungo awo naona najja alumbe offices za noob obwokitegeera? Why would it be like that? Tukibalenga political stature, you know, bino ebintu biringa byokusaaga naye gye bujja mujja kuwulira ng'omuntu mulamba afiiriddeawo mu buvuvu nga n'obwo. Sipapa yeewera agamba nti abayaye ba people power bakubye emmotoka ye agenda kulumba ya Bobi Wine era yakimutaliddeko n'amugamba bakubye emmotoka ye agenda kulumba. But weebuuze lwaki yabadde agenze ekamwokya? Tasobola kuwa biwuma ebyo okubigabira baana baabwe bali mutungo kube mutungo kitintale zooni yonna n'abavubuka bangi abaava batalina kye balina kitintale mutungo Luzira, those areas, those ends. Abavubuka gye bali bayitirivu nnyo tebalina mirimu. Lwaki Sipapa tasooka n'ogabira ku beeyo? N'ovuga emmotoka okuvaayo yonna n'ajja wano osooka ogyogabire bano abawano ekamwokya. So ogenda okulaba nga politics ono waatuuse kati yandiba nga tagenda kuba mwangu. Nze wasoma nwe.